sibiye yote no munange heyakedde mu kanisa oba mu ekereziya kulikayo je bale jokoze olunaku olwalero ole Sunday sawa ziri 11 za kaongezi tugenda kuba fembi okutusadala sawa emwe ya kaongezi nkwebaza we bali kumfisiza ukadde tulabe emikolo nembaga njagala tujirabe je jina gwera gwe munange atanafuna mukisa kukwanjula oba kwanjulwa oba kuba mpeta ebiyo binatukira ngotegedde bategeka batia omukolo omukolo gunyuma gutya bichi ebyenja ulo byolina okuteekamu ninga sinagendeyo njagala tulabe ku mikolo je twala wa Sunday wedde jukira twatandikira wali ekasanje mu mpiji zam nga yanjula najibu gwe walaba omukolo oguli mu sente walaba abazadde bwe bagamba nti nzo mwana owange sagala abonebone tata bwe yakwata ebintu nawayo emotoka nawayo furniture omukolo guno nagwo gwali mulungi ati bwe twava wano ne tugenda emukono Nalongo Lidia namazi nga Salongo we damulira amukube mpeta Salongo yatukube ebitole bya love yagamba nzo omukyalo wange wa mukisa nze natandikira kagali naye kati ndi binojo nze omanyi lwaki nayamba deryeru kubanga omwana muwala oyo yantukuza namfula mweru omukolo gwali mu sente gwali kebikonge neno ku Sunday nonkuletedde ki ndese emikolo ebiri naye nga sa olunaku olwaleero tugenze mikolo tutandikidde wali emitiyana muwala w'omuweereza mu kanisa omukebezi bannange yalaza amaanyi omwana ono mukama jukira buli muntu waba mutonda amuwe bitone naye mukama yawa mwana muwala Sara namuyomba ekitone ekyobulungi bannange Sara wewa smilinga nga toyagala amale alina amannyo amalungi Sara yalonze engoye nga buli lugoye lwayambala ogamba kiki kino ate nagenda n'alonda mwana mulenzi bannange Robert yaina smile Robert teyetya bano ne banku ebitole bya love olaba Robert bwe twatusenga njogerako naye yangamye nze njagala omimbira kayimba njagala tuberenze nawe tusanyuke tujaganye kuganga tayagala nnaku oleka bakole fitina kachiba jugune kachiba konge oya tuso kumwamba za ring ya engagement na leto bomulere ne batandiko gufuwa anda We'll always love you. Gobali bachu kolede. Luhachu tetura wa mkolo. No manye vyo na evi abadeo. Zasani vabina mwiruka. Tova kwa Kede TV One. Sara namuyomba muwala wa mukebezi mu kanisa emitiyana era ennaku z'omwezi nga 5 omwezi ogw'omwenda kyewuunyi santro yazaalibwa era ng'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omwenda we yayanjulira omwagalwa we Robert Kiwanuka Mbakadebe emitiyana omukolo gwatandika bulungi era nga tetunagenda mu kidaala ndi wa mukisa nti nsinkanye mama Sara Ndi musanyufu kubanga mu butuufu mukama atikoze kale nali nkisabira ti mukama nkusaba kubanga omutwe gwe mukazi ye musajja ate n'omusajja omutwe gwe ye Yesu naye nsaba mukama Sara afune omusajja nga kye kirooto kye nze esenga Esther Muwanga senga owensonga nebaza Katonda nalokoka nze senga owensonga namugambye amakage agakwase mukama atye Katonda kuba okutya Katonda mwemuli byonna mama Sara munazareza ki luto lukulu naye nze manyi nti lwa Yesu kubanga nze lwe namuzala ninga nti nebaza Katonda ono mwana gw'okikoze naye muwonga mu mikono gyo akulire mu mikono gyo era nga atya Yesu nga atya Katonda nze kyo nkiyita kisa Katonda yakikoze Sara bwe yangambe ekigambo kino kyaleeta omwami okumutulaga bwe yamundeetera ku lwange nasiima kubanga mwami wagonjebwa simanyi lwakuba nti oba yali akyadde wa ssenga olw'eggonjebwa eryo naye bwe yamundeetera namusiima owulira weetegese bulungi omwanjulira abaŋŋana n'emikwano neetegese era ndi mweteefuteefu omwanjula Sara omubaka bwe musibirira abeere mukazi ng'atya Katonda n'ekirala
ngaba omwami we mukama gwamulondedde manyi ajja kumwagala ayagale mwami we ate mukusokusowagana kubeerawo bambi nga musonyiwa. Program emikolo nimbaganza sanyu Robin na mweruka jukira tuli ne banafe ne sagala kureisayo tutuze wa mwana mwala Sara wali sinkanye omugole nga tebanamukolako yadde ka makeup naye ngogamba havayo di ndabeko Sara baje yakulira Sara mbaze ne wamwewa mitana je wakulire ne nyanyapo je waba basezi simanyi sibala bangako ke kanyiriro ka Tena kulunchi nyo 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 mama oyino bweda ka surprise ko tugambera omwana wange mutekede ka surprise kali wako katubudde kona bade nga mamwandi ninze ne mukalaba mutekede ka keke wachi kubanga baby benna muzala nga 5 go mwenda lima mama sinza kulimba kubanga nabadde ndulowoza ko nenkebera ne mubuzale bwe ne mubaluwaza zina muzalira ko ne mbatize bwe nga ye checho ko gwenti ko lolina kwera lwabaleta omusajja nina kumutegekera ka supplies ke nga ye baby sala namuyomba ndi musanyufu nyo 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 ate una kuranja ulo lero rona kuringe ndo kanjule mami wange wanjule mbazadde baffe ate it's my birthday simanyi ngeje chajamu naye nga it's my birthday today. Happy birthday to me. Happy birthday, dear Sarah. Happy birthday to you. Tengo gena muimbira kaimba chingo omujayo. Akayimba ako njagala. Nina mukwano gwange. Senga tuyimbire mkale. Tuyimbire mchigambo chimu bibiri. Nina mukwano gwange. Ya soko kwa galanze wewo namiyomba kulesengo kale mbadde nchisavira kubanga nange nazalibwa na yesi sikadide wafe amina mama mwe bale banayo kusima okujjana okubera ku mukolo gwa fe guno amina mama mama wemo mukisa nera nera soko mbulire bwene Robert ani ya soko gamba munne chigamba ye yasoka wali mwali ruddawa twali ku campus nali ngenze waliwo mkwano gwange registrar yali faculty at Katie Humanities College of Humanities nga registrar nali tugenda kola internship kati nga ngenze mugambe kifo kimbuze we nkola internship anonyezeeko kati nesanga yo Robert Nathan Cook suggesting anti I never friends babakola musamtu wa company je bankolera internship so nanda bawo since then naberanga abera mulabanga jaje tusabira ku chachi nga mbera musange wo yomkwano gwange gwa muwa mutunulira waloza control nakulu mwage nakugamba ekigambo sasa okachirowoza ngenda okulabanga atanse his caring ambuza buza ko kati wafunye ekifo bwe bityo but he was caring wa mutunulira nga walowoza nga ki why at first I thought it was this caring friend who was passionate ogenda okulaba from a caring friend to who to this caring boyfriend now caring fiancé to the caring husband tulabe omugole omwami Robert Chiwanuka you are a caring man is it so yes I do care for my God I don't know mukama ya chikola God does that God brings all that care and the fact that nze ndi mukiriza I'm a believer I believe in God I love Jesus Christ njagala nnyo katonda wange so chinyambo kubanti integera mchala wange nokwagala engeri ja kumpamu oh surprise kai nali nshirowoza mu konti chija naye sinyonyonyo waya chingambira ne unyanyo namugamba ampe mtime muda muchi ntuna ampe mtime ha kakati Sara
namusanga ku university Makerere fenanga tuli ba student naye nga nze ndi mwaka gwango gusembayo naye tayali mukyala mwangu nnyo wakutegeeza byoyagala twasooka kuba ba mukwano ng'abasabira awamu ku kyaki ne mufuula omukwano nebisooka ne biremaalema mukaawo anti nga si mwangu nnyo wakutuusa mu bintu ebyo engeri gyayagala ennyo Katonda oyogera kino agezaako okuzaako eri ate nga mukyamufu nnyo ali jory ali outgoing so somebody ali outgoing taba mwangu nnyo kuyingiza ate mu bino kuba buli woleeta kino ye ng'aleeta kiri ng'akusesaayo kali ng'akubuzaabuza nga mutambula omwaka nga guggwako mukwata omulala nera nasigala nga nkubira nera nangamba ye agenda kulinda paka wena making up my mind mugambye nti nzikiriza kyakutwalira bbanga ki okumaking up your mind like yeah twabeerangawo nga tuli ba friends nga agamba ajja kubeerawo nga friend wange paka wena kiriza olwali olwo nokkiriza anti nga sikyalaba kyakuzza nga sikyalaba kyakuzza ki kyeyali atutte kyo wali olaba nga tusobola kizza nga saagala kumisinga ka keya ako tena kyeyali atutte naye keya nalabiraawo nga tuli mu maaso nga tugenda mu maaso neera neera neera